kusomera nze kalule lameka abamu ku bakulembeze ba district ya Mityana beetondedde eggwanga n'ababaka ba Parliament abayisiddwamu amaaso olw'ebigambo mbaka wa Municipality ya Mityana Francis Zaake Butebi bye yayogeredde e Rakai ku mukolo gwa meefuga. Mbaka Zaake yagambye nti abamu ku babaka abava e Rakai aba NRM tebalina makulu mu Parliament mbu era basaana kuggyibwayo mu bwangu mbu kubanga be basibye bali kuddwa oluvuganya gavument mu buwambe bwe balimu. Era mwenye mkulina simanya mwina enote mwina mbaka wa Parliament nomu okwe kaba gende na okwe ya jiba kula chik mkulina simanya ni mwina yote Gyaviira jajasi ndo okwe romu sile nyamu Parliament taina charagamba mu Parliament alio wezi kuwele mkuwele au kuwanga atuye na kutila na atabeza mu Parliament ea tuwe reyo mkulia chitumu mu Parliament tukabe ya kujafira ukata kukwanga ya rena state wechi fungu wechi. Banonga bakulembeddwa mu ssentebe wa district ya Mityana Mugisha Patrick Nshimye bagambye nti ebikolwa eby'obutabwa abakulembeze kitiibwa bitata n'ekifaananyi kyabali ku ludda oluvuganya gavumenti. Nenjala kwetonda nga gavana wa district ya Mityana yakwetondera ababaka abakoseddwa olw'ebigambo mbaka wa Municipality ya Mityana bye yaboogeddeko mu constituency zammwe ate nokyannaku ngaate commissioner. So njala kubasaasirako ffe bana Mityana twetonze ebintu ebyo tubiwangaalira mu nnyo e Mityana wanene ebintu by'okugeregeragereegerera ebintu by'okuba nti abakulembeze tuyiswamu n'amaaso era nze wano bintu ebyansuula nayo olira abeeraawo nga talina mukulembeze gwa wakitiibwa. Mityana leo ene kitiibwa kyayo otunga ebiseera bya Abu Mayanja seera bya Musiba Muzei Nshimye twalina ekitiibwa kyaffe wane Mityana ayi n'ekirala ffe mu National Unity Platform ezimu ku nnono zaffe era empisa respect era nzikiriza ne president principal tomuwulira nkonga ayogera ebigambo ebivuma ebifaanagana bwe bityo. So olumu tuvaayo ne tubyogerako ffe ng'abakulembeze naffe bistwesitaza ng'owulidde omukulembeze nga bimuvaamu wotudde n'owulyanga ddala naawe tuli safe mu NUP tukkiririzira mu mpisa namukuwangana ebitiibwa. So ekyo ndozo oli babakikoze abakikoze ku lulwe si ku lwa kibiina kyaffe kya National Unity Platform. Kansala kirumeddeewo ku lwa bakansala ba NUP naye yeetondedde abakoseddwa olw'ebigambo bya Zaake n'agamba nti ebigambo bya Zaake tebiraga kifaananyi kya muntu eyakuzibwa. Mpozi ntuusa okwetonda kwange eri abakulembeze okuva mu kintu kye Rakai abatyoboddwa omubaka waffe owa Mityana Municipality tubategeeza nti eyo si enkola y'ekibiina kyaffe ng'ekya nuupu era tetukkiriza okukozesa bigambo bityoola ne bwe tuba nga tulina obutakkaanya obw'obuntu oba obw'ebyobufuzi n'olw'ensonga eyo tubasaba nti